Kkooti enkulu ng'ekubirizibwa omulamuzi Isaac Muwata ezzeemu okuwulira emisango egifunaanibwa Kasolo Copriam ne banne abataano abali ku musango gw'okuwamba n'okutta Maria Nagirinya n'eyali ddereeva y'olona kitayimbwa wamu n'okubanyagako ebintu byabwe n'ensimbi enkalu. Olwaleero abawabuzi ba kkooti okubadde Sharp Mutone ne Simon Okong bawadde kkooti endowooza yaabwe ku musango guno. Bategeezezza nti okusinziira ku bujulizi obwaleetebwa enjuyi zombi abawawabirwa tebawakanya kuzza misango. Gino bagamba bawawabirwa bennyini nga be beerumiriza mu butambi obwakwatibwa nga beewaako obujulizi nga be beenyigira mu ttemu lino. PW21 also informed this honorable court that A1 mobilized all the other accused persons to execute the movements and murder of the victims. Bategeezezza nti na lipoota eyaleetebwa ng'obujulizi okuva mu kampuni z'amasimu eraga nti bano baali bawuliziganya mu kiseera ng'omusango guno tegunnazzibwa ne mu kiseera nga guddiziddwa ekikakasa nti balina ekkobaane. The phone number 07837-3340 of Rebecca Johnson was in the same handset with Chitayimbwa Ronald's phone number 07-5-4-84-87-32. Bano basabye kkooti okusingisa abawabirwa emisango gino gyonna egibavunaanibwa kubanga buli omu alina kye yakola era baweebwa ebibonerezo ebibajjamu. Omulamuzi Muwata awadde olwanga 19 omwezi ogw'ekkumi omwaka guno okuwerako ensala ya kkooti wabula n'ategeeza ng'endowooza y'abawabuzi ba kkooti bano bw'etalina kyamaanyi mu kukyusa ebinava mu nsala ey'enkomeredde. So 19th October. For judgment, Jesus shall be further remanded until you're there. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.